obukadde obusoba mu 13 bwe buleeteddwa eggombolola 7 okuva mu ssaza lya Ssaabasajja e Bugerere mu nteekateeka y'oluwalo lwaffe. Abantu ba Ssaabasajja mwe bayita okukwasizaako Obwakabaka okutambuza emirimu obulungi nga bawaayo ensimbi. Bano Ssaabawolereza wa Buganda era minisita wa gavumenti ez’ebitundu Oweekitiibwa Christopher Bwanika yabatikkudde oluwalo era asinzidde eno n'alabula bakyala kimpadde abeesomye okubba ettaka lya Ssaabasajja ekizingamya emirimu gy'Obwakabaka era agamba nti Obwakabaka si bwakubaganya. Embuga z'Obwakabaka ezimu ziri mu buwambe ate nga waliwo n'ekkobaane. Embuga ngeye Kayunga awabadde ekitebe ky'eggombolola okuva mu myaka 1903 nga emanyiddwa nti ya Bwakabaka, nga mu kaseera kano waliwo famire beeyita abava mu famire ya Mala Kikali Ansibirwa beekobaanye n'abantu abamu nga bali mu gavumenti, abalala bali ne mu ofiisi ya RDC ne mu ofiisi ya District Staff Surveyor okugezaako okutwala ettaka ly'Obwakabaka nga baligabana balitemaatema n'obufi n'emiti egimazeewo emyaka egisukka ne mu 8 egimu batandise okugitema. Teri kutiisibwatiisibwa kwonna kuyinza kutujja ku kulwanirira ttaka lya Buganda, ettaka yennyaffe. Ssaabasajja esaawa ttaka tayinza kubeerawo ng'ettaka teririwo. Ssaabawolereza era akubiriza abamya ba Ssaabasajja obuweereza bwabwe okubwesigamya ku bumu nga lwe bajja okusobola okutuukiriza obuvunaanyizibwa obwabatumwa. Okwongera okubakubiriza okunyweza nnyo obumu bwe twogeddeko ku mitendera gy'obukulembeze gyonna. Abaami munyweze amakakkalabizo, munyweze enkiiko, mugabane emirimu. Abaami b'eggombolola nga bakulembeddwamu omwami wa Kabaka amukulembera k'essaza Bugerere, Mugerere James Sempiga, bategeezezza nti bakola butaweera kugusa emirimu gya beene n'okuginyikiza mu bantu be, kyokka baliko okusoomoozebwa kwe baloopya embuga kwe basiŋŋaana. Begatteko okwebaza abantu bano olw'omulimu ogw'ettendo ogukoleddwa era neeyongera okweyama nti ddala gujja kweyongera okusinga kaawo. Oweekitiibwa Katikkiro, njagala kwebaza olw'emirimu gyonna gye mutukolera naddala mu myuka Kayunga. Abaami ba Ssaabasajja ennaziga okuva eggombolola yakutulwa kangulumira mu 7 tukolera mu bisiikirize bya miti n'abaami bonna ababaddewo, naye tuteekateeka okugula ettaka ery'obwannannyini tuzimbike ekitebe ky'eggombolola. BannaBugerere bawerekeddwako abakulembeze okuva mu gavumenti ey'awakati era bano nga bakulembeddwamu omubaka wa Ntenjeru South Patrick Nsanja baweze okusoosowazanga ensonga z'Obwakabaka, kyokka baliko bye basabye gavumenti okutereeza n'okussa mu nkola okutuusa obuweereza obulungi eri Bannayuganda. Kuba yazze ate n'etonnyambi nnyo n'ekosa ebintu by'abantu era nga tukyakuba mulanga eri gavumenti esobole okutuyamba. Tusuubira nti ssente ezo bwe zinaaba zizze eza Parish Development Model, ffe kubanga bagamba buli maka gajja kufuna awakiri akakadde kamukamu, basobola okugula ensigo, basobola okugula ebbomba, basobola okugula ebintu ebikozesebwa mu nnimiro zaabwe. Awo nno tusaba gavumenti ebeere n'esimbu essente zino eziweereze kubanga abantu beeteeseteese bulungi. Ettaka eririko embuga ya Beene ey'Kayunga n'omwana eyazaalibwa olwajja akiraba, Beene yasiima n'abaazikamu bateekewo disitulikiti ng'ekyatondebwawo. Omuntu bw'akuwa akakomo ke tekafuuka kako. Enteekateeka ya luwalo lwaffe nno n'etuukirizibwa buli lwakubiri n'olwokuna era eggombolola ez'enjawulo zikiika embuga n'ensimbi ezeeyambisibwa okutambuza emirimu gy'Obwakabaka. Doreen Nakagiri, BBS Telefayina, Ageesigika.